Kale mbalamusizzaako nsuubira muli bulungi olambagamba butya mwebale kubeerayo omukyala muyayu Bad Black avuddeyo n'alalika gavumenti ya Uganda. Waliwo ebifaananyi bye mbadde mulaba ennaku ezo byebigwikirivu byateekako ebifaananyi ebyo byabasibe bw'obiraba abasibe ba Uganda bwe batebambala abasibe engeri gye bali basulamu embi byatrendinga nnyo wiiki eno yonna yonna abasibe engeri gye babeeramu embi mu makomera basula beepanze bibadde bitrendinga nnyo nga bw'okiwulira. Ekibuuzo ekyasooka kye twasooka okwebuuza ebifaananyi bino ani yabikuba mu komera yabikuba atya byaniikinga bitya kubanga mu makomera amasimu tegakkirizibwayo ani yagenda mu komera n'akuba abasibe abo ngaabo balaba. Kati Bad Black avuddeyo n'alalika gavumenti eno bw'ati bw'agambye. Bad Black agambye nti I'm an ex-inmate for 2 years and 8 months. Never seen photos of anything linked to public. This government should be careful undermining little things. Moja kuoza that you won elections kumbe mliba wambe. If I remember very well, not even prison security allow to enter with a phone on duties. Abaganda baino olugero olugamba nti bw'ogoba musajja munno olekamu aganaakuze waka. Never think your enemy is weak. You may think they're going to the bush kumbe plan B byebyo. Just thought temunsiba. Black abagambi nti ye yali abaddeko omusibe era yamala mukomera emyeka ebiri n'emyezi munaana. Mujjukira ebyamusibya ensimbi ezo ziyabba ku muzungu David Greenhold. Baamusibira no ddala ebbanga. N'agamba nti ebbanga lye yamala mukomera tajjukira kulabayo musibe n'omu akkirizibwa kuyingira komera na simu. Wadde security guard akola ku prison ng'ali ku duty talabangako ku musirikale wa prison ng'ayingira mu komera abasibe basula ng'alina essimu. N'agamba nti ebifaananyi bino ani yabikubye byazze bitya. Black n'abagamba nti bannange ebintu ebimulekera bitwalanga ebyokusaaga mujja kulowooza nti mwawangula naye nga muli bawambe bajjo. N'abagamba nti abalabe bammwe tembatwalanga abanafu. Abadde abuuza gavumenti nti bino ebifaananyi by'abasibe okusaasaana biti byajja bitya ani yabikuba okutuuka okubiteeka ku midiya alage engeri abasibe gye basulamu mu mbeera embi bw'etyo. Black n'agamba nti topimanga maanyi ga mulabewo togazannyisanga. Naye n'agamba temumusiba mu kibala kirowoozo kyo nga yeebuuza bwebuuza. In fact this lady newankubadde awandiseemu olugano olufuufu naye she was very right. Mbadde ng'oggyeeko okulaba abasibe nga bali bweru naye omuntu okuyingira n'essimu ebifaananyi sinda by'essimu ebifaananyi byadde ebifaananyi bya kamera oli n'ayingira mu kkomera ng'abasibe bebase ekiro n'abakuba ekifaananyi ekyo nga bw'okiraba ne bisaasaana ku social media kyabadde ekifaananyi kibi ekisooka kyaleze embeera embi abasibe mwe bali basula wansi. Ekyokubiri nekiraga social distancing gye batugambye ya COVID eriwa kati baawulana beepanze bali awo endwadde eri awo esaasaana olusaasaana nga bw'okiwulira oba okitegeera. Omujjuzo oguli mu makomera ekifaananyi kyali kibi nnyo ne ku international level kyatuswaziza nnyo n'abakirabyeko beewuunyiza. So Bad Black yeebuuza n'agamba nti ani eyakubye ebifaananyi ebyo n'abiweereza mu public. N'abagamba talabangako ku musibe ayingira na simu mu komera. Talabangako ku prison officer ayingira na simu mu komera abasibe bwe basula. Naye oli n'ayingira ne simu n'akuba ebifaananyi n'abisaasaanya ku mukutu. N'abagamba mujja kudda awo muloze nti mwawangula kumbe muli bawambe bajjo oyabadde Bad Black oba okitegeera. Nabiraba bino ebifaananyi mbadde nga mbiraba nga bisaasaana okitegeera ne manya bintu nga bigenda bino omuzungu ate okagamba nti signs of a failed state kuba kati ebifaananyi ng'ebyo okufulwa mu komera ekkomera si kintu kyakusaagirako.
bifuluma nga juzi abasibe baatuuka mu kkomera lya Moroto oba kati bino byakkira wa mukyabawuliza akeeyo abasibe ebikumi ng'ebi baatuuka twasemba okumanya nga bakakwataka ekinene ennyo bali bakuteko basatu mbabiki ng'abalaba bombye badduka ne mundu biki kakati nonoowulira nze wasa Emmanuel